Amayembe mu lubaale, amayembe gatuwa obubaka. Amayembe ge gatuyambako mu bintu ebisinga obungi, gamba nga mu kutusakirira, okutuwa obusobozi, okutulwanirira, okutukuuma, okutulwanirako entalo. Amayembe gatuwa ebirooto eby'enjawulo. Amayembe gasobola okujjira mu kitundu eky'abasirikale abambadde ebibomboola. Bw'omanya nti ejjembe lye lindoosezza, kwe kulootanga abasirikale aba buli budde. Bw'omanyanga nti amayembe gasitudde olutalo, lubaale abanja okutereeza, kwe kulootanga entalo eza buli budde. Bw'oloota obudde obwa kaafiyu, ffenna bwe tumanyi obuzze bubeerawo mu ggwanga, naye n'oloota nga budde bwa kaafiyu, kitegeeza nti mu nsonga za bajjajjaabo ez'okutereeza ebiseera bikuweddeko. Era bw'oloota kaafiyu bagoba abantu mu kibuga nga naawe mw'oli, oba ng'obiraba nga firimu, omanya bumanya nti ogenda kugootaana mu mirimu gyo, okufuna okutaataaganyizibwa mu mirimu oba mu maka go. Omanyanga bumanya nti ekiseera ky'olimu empewo zaagala kuzitereeza. N'oloota entalo ng'abantu bagobwa bakubwa amagye ag'enjawulo. Kyokka amagye galimu ebika, waliwo okuloota amagye agategeeza Kiwanuka, ate waliwo okuloota amagye agategeeza nti ago amayembe ga jjajjaffe Mukasa g'e Ssese. Kugeza nga bw'onooloota aba traffic bambadde kuliko erangi enjeru, n'oloota abapoliisi abo. Amagye aga Kabaka Ndawula gabeera mu bibomboola nga bya kiragala, kyokka era gaba mayembe. Ekibomboola bw'okiroota mu magye mu kirooto oba oloota mayembe, bw'oloota evvuuvuumira oba oloota mayembe, bw'oloota ekinyira oba ebinyira oba n'ebibeera nga bibalumba nnyo mu mayumba, binyira bitegeeza misambwa. Bw'oloota ennyonyi helikopita oba oloota kitundutundu kya mayembe. Bw'oloota ennyonyi zino miigi oba ennyonyi ezitali helikopita oba oloota jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota Abazungu oba oloota jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota Abachina, jjajjaffe Kiwanuka, naye awo aba akyabanja nga tannatereera. Abayindi, jjajjaffe Kiwanuka, naye awo nga tannatereera. Bw'oloota abantu abeeru nga beefaanaanyiriza Abazungu, abeeru oba nga bano Abafirika abaamuno oba baganda bo, naye ng'omuntu gw'oloose mweru, oba oloota jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota omuntu n'ajja mu bulamu bwo oba mukazi oba musajja naye ng'ayambadde engoye emmyufu, jjajjaffe Kiwanuka y'aba akweyolese, y'aba akuloosa. Bw'oloota omuliro, ebimyanso, jjajjaffe Kiwanuka. Kyokka amayembe gatuloosa ebintu bingi. Amayembe gatuloosa omuti omugavu oba oloota mayembe kikkaliro kyago. Bw'oloota omuti omuyembe oba oloota mayembe kikkaliro kyago. Bw'oloota okutta emiyembe oba oloota mayembe kikkaliro kyago. Amayembe mu nsamira ey'emabegako gabadde gawangibwa bulungi nnyo. Gasobola okusaba jjembe ly'enjaza, jjembe ly'embogo, jjembe ly'enkula. Nambaga awangibwa mu ndeku eba yakulira emu ku kiryo. N'amayembe amalala. Tulina amayembe mangi mu lubaale waffe. Tulina ejjembe Lubowa, tulina ejjembe Gaboggola, ejjembe Kizuuzi, ejjembe Kasajja, ejjembe Katabaazi, ejjembe Kisekulo, ejjembe Byuma, ejjembe Ttwala. Tulina ejjembe Kalondoozi, tulina ejjembe lya Kiraalire n'amayembe amalala mangi. Kyokka amayembe ago tulina n'ejjembe lya Namuzinda, Nalubowa, Nambaga, amayembe mangi ge tulina mu lubaale n'amalala ge tutamenye. Amayembe gakuloosa nga gakulaga ebyambalo by'abamagye, entalo, okuloota omuti gw'emiyembe, okuloota ng'okutta emiyembe. Kyokka oyinza okuba okutta emiyembe oba ng'oginoga, waliwo emiyembe egitegeeza okugabula ebibala, ate waliwo emiyembe egitegeeza nti ago mayembe. Kaakati twagala tuwulirize ekirooto ky'omukyala ono eyeddira Engeye. Omukyala ono agambye nti yaloose ng'ali ne mukwano gwe batambula bagenda ne batuuka ku muti gw'omuyembe, naye muti gw'omuyembe bawanuddeyo emiyembe ne beeyongerayo mu maaso. Bwe baatuuse mu maaso ne basanga ente nga nsibe omuguwa n'embuzi nga nayo nsibe omuguwa. Omukyala ono agamba nti omuyembe ogumu gwaseredde ne gugwa ente mu maaso. Bwe yagenze okulondawo omuyembe, ente n'emukwata omukono okwagala okumuluma, n'agyesikako, muyembe n'agulondawo, n'adduka, ente n'emugoba emisinde. Akati ekirooto kino kigasse emirundi ebiri. Twagala mufune okumanya n'okutegeera mu birooto musobole okweyambayamba kubanga teri agenda bazaala. Tubawa ebintu bino ne tubabuulira musobole okuzaalibwa ogwokubiri, musobole okwezuula n'okwenoonya, buli omu ategeere ky'aloota. Ekirooto kino kigatta ekituntundu ky'amayembe n'ekituntundu eky'emizimu. Ekirooto kijjidde mu kitundu ky'amayembe n'ekitundu eky'emizimu. Mukwano gwo gw'obadde otambula naye ogwo muzimu gwa jjajjaawo akubanja. Ekituntundu ky'okusanga omuyembe kye kituntundu ky'okufuna omusirikale agenda okukuyambako n'okukulwanirira mu bulamu bwo oba mu lubaale akubanja. Ekireese ejjembe lino erikulaze omusirikale, ejjembe lizze nga liyambi, lizze nga lirwanirizi, wabula terizze mu kirooto muno nga likubanja, wabula lizze nga erikulwanirako olutalo oba erikuwa omweso okukubuulira nti kino kye kikubanja. Bw'otambudde ne mukwano gwo ne musanga omuti gw'omuyembe, omuti gw'omuyembe oyo abadde musirikale, jjajja Lubowa oba ejjembe eddala. Ne mulondawo emiyembe oba ne mukubawo emiyembe n'ofuna emiyembe ebiri. Embuzi gy'osanze n'ente gy'osanze nga byonna bisibe, ke kabonero akakulaga nti jjajjawo musibe, jjajjawo ajjidde mu kabonero ka nte. Ente eyo ensibe y'emu ne mukwano gwo gw'obadde otambula naye byatoola ekintu kye kimu. Mukwano gwo muzimu gw'obadde otambula naye, guno gubadde mweso okusanga ente ensibe. Ente ensibe muzimu, kyatoola ekintu kimu y'ono omukwano gwo gw'obadde otambula naye y'ente eyo. Omuguwa ogugiri mu bulago bwe busibe bw'olina nnyabo eyeddira engeye ng'oli muzzukulu wa Kasujja e Busujja. Nnyabo omuzimu ogwo gukubanja okugusumulula okuguwa ebyagwo. Bw'onooba tonnasumulula muzimu ogwo okuggyawo omuguwa ogwo gw'olabye gusibiddwa ente eyo, tojja kufuna mirembe, bingi ojja bikolanga nga byesiba era nga bingi tebituuka. Embuzi gy'osanzeewo ente eno nga nsibe nga n'embuzi nsibe, mu bulamu bwo jjajjawo akubanja embuzi. Okitegedde? Akubanja embuzi. Era nga w'olibeera wonna oba maka go oba mu bufumbo oba wa kitaawo, mwana ggwe oligula embuzi n'ogirunda ku luggya. Okitegedde? Omuyembe guno okukuva mu ngalo ne gugwa mu maaso g'ente, ogwo mweso. Ye musirikale ono gw'osanze ng'otambula ne mukwano gwo lijjembe. Ejjembe lyewaddeyo okukuwa omweso n'okukubuulira kiki ekikutawaanya. Just ejjembe mu kirooto muno teriraze bbanja lyalyo, terizze ng'eribanja, ejjembe lizze nga okukuyamba okukubuulira kiki ekisumbuwa obulamu bwo. Gwe muyembe okugwa mu maaso g'ente. Omuyembe okugwa mu maaso g'ente guzze ng'akabonero akabeera ku kipande ky'essomero akakusongera ne kakulaga nti essomero liri awo wano kilomita. Omuyembe ezze nga alo okukusongera. Omuyembe okuva mu ngalo ne gugwa mu maaso g'ente gubadde mweso okugamba nti obuzibu buli wano. Okitegedde? Era ejjembe bwe limaze okukola ogwalyo ogwalitumiddwa, ente n'etandika okukola ogwa ogwa omulimu ogweteekeddwa okukola. Bw'olonzeewo omuyembe, ente ekubasa omukono n'eyagala okukuluma. Obwo bwe busungu, bwe bunyiivu obuli ku muzimu ogukutuddeko. Okitegedde? Era ente mu kukubako omukono weesise n'odduka n'emiyembe gyo ne mukwano gwo. Ente n'ebasimbako n'ebagoba. Ente mu kukugoba bye biyigganyizo by'oyitamu ennaku zino. Era ente mu kukugoba ebanja. Mwana gwe yeddira Engeye ng'oli mwana wa buwala era ng'oli muzzukulu wa Kasujja era ng'Abengeye lubaale wammwe musese nnyo era nga muli kika kikulu nnyo ate muli kika kya maanyi nnyo era nga Kabaka abeera ababanja nnyo. Wabula mu kirooto muno temulazeemu nti Kabaka akubanja, nedda. Wabula ekirooto kino kibadde kikwata ku jjembe n'omuzimu. Okitegedde? Ente mu kukugoba kabonero akakulaga nti oliko omuzimu. Eh, oliko omuzimu oba gwa jjajjaawo oba gwa ssengaawo nze naawe. Naye ng'olina omuzimu ogutali mubi, ogutali musindiikirize, wabula omuzimu ogukwambadde ku nnyama yo musibe, gwe muguwa guno. Naye omuzimu gulina ensonga zaagwo. First, ensonga esooka, omuzimu gukubanja embuzi okugigula ogirunde w'obeera oba w'olibeera oba mu maka go oba ewa kitaawo. Gukubanja embuzi. Kyokka embuzi eyo ojja kugula embuzi nga nkazi nga nzirugavu. Okitegedde? Kyokka bw'ebeeramu akabala mu mutwe si kibi, naye nga nzirugavu. Okubeeramu akabala mu mutwe akeeru si kibi, ke bayita akaasa, naye ng'omuzimu gukubanja embuzi. Ekirala, omuzimu gukubanja olubugo olwesibizibwa. Omuzimu gukubanja ekibbo nga kirimu akambe. Omuzimu gukubanja ekikooyi ekyeru, birina gattikibwa bibiri. Omuzimu gukubanja endeku y'omwenge entono kwe gunywera omwenge. Mwana gwe bw'onookola ebintu ebyo, ojja kufuna enjawulo mu bulamu bwo. Mwana gwe nkusabye busabi, ekirooto kino kirimu ejjembe, kirimu n'omuzimu. Kyokka ejjembe teriraze nti lirina kye likubanja. Era mu kirooto muno temubaddeemu musambwa mulala gubadde gubanja. N'ejjembe okubeera mu kirooto muno lizzenga okukulaga kiki ekikuluma okitereeze. Kubanga otambudde ne mukwano gwo gwe muzimu. Bwe musanze omuti gw'omuyembe ye musirikale gw'osanze okukulwanirako olutalo. Ne muwanulako emiyembe ebiri n'obutambula nagyo. Ne musanga embuzi nga nsibe n'ente nga nsibe. Omuyembe ne gukuva mu ngalo ne gugwa mu maaso g'ente eyo ebadde alo okusongera ejjembe likulaze eky'okukola, ejjembe likulaze obuzibu bwo we buli. Omuyembe okugwa mu maaso g'ente, ente n'ekubaka, kabonero akabadde kakulaga nti ejjembe bwe likututte ewali akubanja, akubanja akulagiddewo obusungu bwe. Ebbanga ly'amaze nga musibe kwe kubaka omukono, obwo bukambwe, obwo busungu. Okitegedde? Era bw'olonzeewo omuyembe n'odduka, ente n'esalawo ekugobe. Kaakati akugoba takutadde tabulwa kyakusuuza. Kiki ekigenda okuddako mu bulamu bwo? Kwe kufuna emikwano nga gikwesamba, kwe kufuna obufumbo nga bufa, kwe kukola by'olina okukola oba omutego gw'oteze gwa ssente naye nga ssente zifa bufi nga ne by'oyayaanira okufuna tobifuna, gwe muzimu. Nnyabo bw'owakanya ebintu bye nkugambye ng'ogenda kuwa ngatto. Kola ebintu bye nkugambye ng'omuzimu ogwo tegunnaba kukaawa nnyo kutuuka kukuggyamu mbuto. Weerwaneko otereeze omuzimu ogwo, gukubanja. Kyokka omwo mulimu n'okugenda okulima ekiggya mu kyalo. Okitegedde? Kyokka nga tonnaweebwa bintu bya muzimu ogwo, oba weetaaga n'oweebwa eh, n'oweebwa oba weetaaga n'oweebwa eddagala ery'okunaaba. Eh, mulina okubeeramu olukandwa, mulina okubeeramu akavawala, mulina okubeeramu olumanyo oluwabula, mulina okubeeramu omuwanula. Okitegedde? Omuwanula. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa bawolola. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa lubowa. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa omutulika. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa omuzzaŋŋanda. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa akeerula. Mulina okubeeramu eddagala eriyitibwa musajja abanda. Mu ddagala eryo mulina okuteekebwamu amazzi ag'empompogoma ageerembeka mu kiti. Mu ddagala eryo mulina okuteekebwamu omwenge. Okitegedde? Omwenge. Olina oddinaabira ennaku mwenda olyoke oweebwe ebintu bino eby'omuzimu. Kyokka nga tonnaweebwa bintu bya muzimu, oyina okugula omuguwa. Omuguwa ogwo gulina okukusibibwa ku mikono, eh, ku mikono n'osibibwa ku mpagi. Okitegedde? Ku mpagi. Singa obeera n'embuga yonna gy'olazeemu oba olubiri, n'osibibwa ku mpagi, omuguwa ogwo n'ogusulako. ng'oli musibe. Obusumuluzi bw'omuzimu ogwo si bwa nkata na kisubi. Kisinziira ekirooto kyo. Abangi musumulula emizimu ne gitasumulukuka naye nga temuwadde bubaka bwe mufunye kitiibwa. Abamu okusumulula emizimu kyafuuka kikwate nti omuntu alina okufuna ekisubi eky'ekiteete oba olusenke n'enkata. Kyokka enkata erina emigenzo gyayo ku muzimu, esumulula ddi omuzimu? Era enkata esobola okusumululawo ebisiraani. Era enkata esobola okusumululawo obusibe. Era jjajjaawo muyinza okubeera ku biggya by'ewammwe nga waliwo abaasimbako eddagala nga kwaliko n'enkata. Ebyo byonna enkata by'ekola. N'ekisubi eky'olusenke kirina omugaso ku jjajjaawo nga baamusimbako eddagala naye nga liri mu kiggya. Ekisubi ky'olusenke we kikolera kuba olusenke lusensera busensezi. Kati mwawule ensumulula y'emizimu. Omuzimu nga eddagala baalisimba ku biggya. Eh? Oli ayinza okuba nga yazinga ekituttwa ky'essaati y'omugenzi. Oli ayinza okuba nga yazinga ekintu n'akisibamu eddagala, n'asima eddaalo n'akiteekamu. Awo enkata weekolera n'ekisubi eky'olusenke. Ensumulula y'emizimu endala, jjajja we ayinza okuba nga musibe naye ng'ali ku ttale, omuzimu nga guli ku ttale. Okugeza, omuntu ayinza okugenda ku musawo ne basiba omuzimu, bwe bagusiba ebintu ebyo ne babitwala ku ttale oba mu kiswa oba mu kasaka. Omuzimu gusumulula gusumululwa mu mitendera egy'enjawulo, si buli nsumulula nti esumulula omuzimu. Omuzimu ogwasibirwa ku ttale bakuteekako enkata n'ekisubi nga kya kiteete. Omuzimu ogwasibirwa mu kiggya bakuteekako enkata n'ekisubi nga kya lusenke. Omuzimu ogukuloosa ente ng'erimu omuguwa obwo obusumuluzi butambula na muguwa. Okitegedde? Omuguwa ogwo gwo wennyini babeera balina okukusiba emikono ng'omubbi. Kyokka omuguwa ogwo embuga gy'oba olazeemu eba erina kukusibira mu mbuga y'amayembe. Embuga y'amayembe mwe balina okukusibira. Okitegedde? Naddala ekirooto kyo kino kiraze nga kigatta omuzimu n'ejjembe era ng'omuzimu gulaga gwe gubadde gukuwa omweso n'okukuyamba n'okukulwanirira okukulaga obusibe we buli. Era obusibe buno obusumuluzi bwabwo bulina kubeera mu mbuga ey'amayembe mu kifo kyonna w'oba olaze. Balina okukusiba emikono ne bagirijja ne baginyweza ne bakusiba ku nkondo naye mu mbuga ey'amayembe era enkondo eyo omuguwa ogwo n'ogusulako enkeera ne bakusumulula ng'obudde busaasaana. Bwe bakusumulula ng'obudde busaasaana balina okukwata akambe akaganda nga ka kiti kiddugavu. Ggwe wennyininyini nga bamaze okukusumulula n'okwata omuguwa ogwo n'ogamba nti nneesazeesaze ku miguwa egyali gyansibwako be ssaamanya. Ggwe wennyininyini nga ggwe okutte akambe, omuguwa ogwo n'ogusalamu wakati. Omuguwa ogwo n'ogukwata n'ogusumulula n'ogusansula sansula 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 gwonna. Empingu ezo ezivudde mu muguwa ogwo n'oziteeka ku kyoto nga kyaka n'ogamba nti empingu zonna nzookezzayokezza. Okitegedde? Bw'omala okukola ekyo ne balyoka bakuwa eddagala ly'emmenye. Bw'omala oddinaaba oteeke amatu g'emmwanyi ku kitooke ekya Nakitembe n'ekya Nsowe okowoole emizimu buli ludda. Eddagala eryo linaabire ennaku mwenda. Olunaku olw'omwenda bakukwase olubugo lwa jjajjaawo n'ekibbo n'akambe. Okitegedde nga kuliko n'ekikooyi. Kwadde eddagala n'ekiti, bw'ova ku byange ng'ogenda kuwa ngatto. Abasinga obungi bakuwa ebyambalo bya jjajjaawo naye nga babitadde ku nnyama enkyafu nga n'eddagala lye bakuwadde olunaku olumu terimala. Era bassenkulu bonna, bannankulu balina bwe baba nga baagala okwambazanga bajjajjammwe basiime ebyambalo bye babawadde. bamale okutukuzanga ennyama yammwe. Waakiri akuwe ekyogo kya nnaku nnya. Bw'ogaana okukinaaba akugobe. Ekyogo kya nnaku nnya oba ennaku mwenda. Awo bakuwe olubugo lwa jjajjaawo nga lwambadde ku nnyama ennongoofu kubanga abasinga muli benzi nnyo, abasinga mulya nnyo embizzi, abasinga mulya nnyo ebyennyanja ate nga babeera baabibagaana oluusi tebabyagala. Kati abasinga ennyama nfu kungulu ne munda. Era olukandwa luno kyandibadde kirungi omuntu n'alunywako wakati ng'anaaba ekyogo ekyo, waakiri n'anywako ennaku bbiri ne lumukandulako ebicaafu kungulu ne lumukandulako ebicaafu mu nnyama ye. Okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.